Mba neyanziza jjo neyanzeege mutaayi, era nange sijja kwegolongonya oba okuzikalaŋŋanya, olwo nno mbe nga atamanyi kituufu kyentwalirirwa kukola, kubanga omutikke talinda enkuggulo bw'eteera ku w'emisinde, olwo oba olina engeri ey'okwebigika akawakata bwe kabaawo. Kale nze Munnabusiro, omusomesa wammwe ow'olulimi Oluganda, mbaaniriza ku mukutu guno olulasangeye n'olwaleero. Mwebale okugoberera. Bwe munakikola nga muddingana, kijja kubayamba okubaako bye mwongerako bulijjo, okumanya bulijjo bulijjo. N'olwekyo mukinywerereko, kubanga addingana amawolu baalugera nti yagajjako omukkuto. Abamu mugamba nti yagajjamu omukkuto, naye si kituufu. Mutereeze olugero olwo. Tugamba nti addingana amawolu yagajjako omukkuto. Engero nyingi abantu bazze bazitabulatabula. Oli agenda n'agamba mbu simanyanga entasiima ebula agiwa. Kirina kuba entasiima ebula agyongera, kubanga olugero terukyuka. Mwegendereza akantu ako. Waliwo kye tuyita okuggumira. Okuggumira, tukyali ku mpandiika y'olulimi Oluganda, okuggumira. Naye okuggumira okwa eno nnukuta eri emu eno, naye abamu babuzaabuzibwa. Eno nnukuta, ennukuta eno tugirina mu Luganda, era okuggumira kwa ennukuta eno tugata bugasi nnukuta nnala eya nna wano, kubanga bwe tulaba waliifu erimu zi a, e, i, o, u, wa, ya, kya, ha, ŋa, eh? Wa, ya, kya, ha, wa, ya, kya, ha, ŋa, ba, pa, va, fa, ma, ba, pa, va, fa, ma, da, ta, la, ra, na, za, sa, ja, ga, ka, nya. Eno yesembayo ye ennukuta eya 26. Waliifu erimu ennukuta 26, bassebo ne bannyabo. Kati eno nnukuta abamu mugibalanga nnyingo, naye nga nnukuta. Kati okugumira kwayo tugatta wano nna bwe tuti ne tugamba nti ennyaanya. Olabye okugumira kwa nnya eno? So oba togamba nti nno olwokuba oyagala ekigambo kiggumira okole nti ennya nya, kino kiba kikyamu. Abamu balowooza nti kuno kwe kuggumira kwayo olwokuba nti nayo nnukuta. Owandiika nti ennyange, ennyange, so si ennyange. Kino kiba kikyamu, kino kiba kituufu. Okugumira kwayo kuli ku nnukuta eno wano, ogigatta wano nya, nyama, nnyo n'ebiringa ebyo. Tujja kwongerezaako awo mpola mpola, mujja kugenda mubitegeera. Ono grammar omuntu alina okuba nga akwata mpola nga anyiga ensanjabavu okusobola okubitegeera. Si byangu, naye kati tusomye ku kuggumira kw'ennukuta eyo nya. Musigale nga muli bulungi, tunawuliziganya.